ndi ku lifestyle mujye bale ko giye mukwasaganya nze waso Emmanuel buli omuli mutya mwe bale ko giye mukola mubera yo mwana mbalaba ne mutunga ne karantini ye baji tuongedde tujina mufurudozi kati naku 20 mulu mtu zina bulambiri tatatu atandise ko dolu soka kakati bala mbalugahane ono ngayo mu kubasajja ba president Museveni ennyo kye kisoka yomu kubasajja bali music industry ono ngaba mugaso nnyo okusinga ne kyoloza ndi ayino mukono omunene nnyo music industry ya Uganda bala mavudde nga complaininga bala mwe kim complaining siza chi okusa ku interview jaba dako la ku Pal FM ku macha je mbulinde ko bala atugame ti akoya abayimbi abamukubire simu ngaba musaba akawunga bala mabagambi ti yabawe mere beyawa chimara bala munabalira munabagama ti temuddamu mukubira simu nga mugaba akawunga mukube simu nga mufokasinga ku bantu balala ti bane gundi we wafafe njala tumiyambe bala mabagambi ensonga eyo kugaba mere mujifule national mu mugame ti abantu bejindi bagala insa wachili 10 akolechi azilete so simu yimbi kumukubira simu mbumpaka mere bala mwagama ti chechisera abayimbi bayige abaddenga abagama ti muyigo okulima muyigo okulunda mugula amataka nenga senti muzigula mu motoka za bay bala mnabuza anti omuyimbi obirota ne motoka nge ina eriko omusoro omusoro obusoro kwa milioni 2 oboli muyimbi namna gani bala mnabagama ti katito za muyize tayagala mno mkudamu kumusaba kakaunga obaza akaunga abagaye muyige ekyokola era ke kaseera mufune emirimu emirala nti omuntu toyina kubeera just muyimbi buyimbi osobola kubeera omuyimbi ng'olina omulunzi osobola kubeera omuyimbi nga toli musobozi osobola ng'okola n'omulimu omulala naga buli babagamba mukole ebintu ebyatwala mu maaso nga muda musere zinywa myenge na kuziga biramu bawala na kuzikola mbyammwe kati muli mukulajana muli mukutawa agambye tayagala kuddamu kulya muyimbi ena mukubira simu ne obo ine simu ye don't call him again ng'omusaba akawunga kubanga bade bamususeko abayimbi nga bamukubira amasimu enkya neggulo bamusaba mmere nabagamba tenda gweraganye kukola na kulowooza ki kikola ki kiddako so eyo order giwadde eri bayimbi bonna don't call him again.